Erimwe abalina ban kyentegeeza nga baakubaaninga mu ggwanga erya Saudi Arabia kana akatambikako. Ate nga n'abamu ku mmwe temumanyi nti nno baababaaninga. Guno omukisa era gugwo. Tusobola okuyambako ne tumanya oba baakuteekako ban oba tebaakubaaninga. Nga tweyambisa paasipooti yo yennyini ennamba yo kwe tukeberera ne tumanya nti ono akkirizibwa okuddayo mu ggwanga erya Saudi Arabia oba takkirizibwa. Ebintu bingi bituukayo bitutuukako eyo gye tuba tugenze okukolera ne tufundikira nga tubaaningiddwa obutadda mu mawanga ago. Ebizibu ebyo ebikutuuseeko bisobola okuba nga gw'obireese oba nga mukama wo yabicreatinze intentionally ne bikuviirako okuba nga tokyakkirizibwa genda mu ggwanga eri okuddayo okkolerayo. Yenze Sheila Aditah nga bulijjo enkomyewo n'omusomo gwaffe ogwaleero nga nziramu ebibuuzo bye mubaddenga mumbuuza ebbanga lino lyonna. Ono yambuuzizza n'agamba Aditah, kisoboka nze okisoboka nze okuddayo eyo gye mbadde nkolera? Era omulala n'abuuza n'agamba, ife abalina banzi tuyinza kukola tutya? Kino ky'oyinza okukola bwe baba nga baakubaaninga gwe tofaayo. Osobola okugenda mu mawanga amalala, gyegali amawanga amalala gy'osobola okugenda. Osobola okugenda e Qatar n'otandika okukola. Osobola okugenda e Dubai n'otandika okukola. Naye nga okoze bino eno wammanga. Savinga yo kasente. Tubakubiriza nnyo eyo gye muli mu biyumba ne tubagamba temwonoona sente. Kiba kirungi sente n'ozikozesa ebintu ebyamakulu ate era n'osigazaako ezo eziyinza okuyamba time to come. Kubanga tumanya kikiyinza kugwawo awo w'oli. Era ne tubakubiriza ne tubagamba, bw'oba nga ofuna akasente ko jjako ak'okukozesa oweeko bw'olina okuwa akasigadde keekuumise. Nga mu ekyo tubeewaza ebintu nga bino, mukama wo asobola okukugoba ku mulimu. Baganda baffe mubalabye nga baba dipootinga ne babazza e Uganda nga talina kyakoze, mukama we n'akira bukesi ku makya n'amutikka n'amuzzaayo. Akuzizzaayo nga teweetegese, naye singa obadde weetegese eyo teyandibadde ensonga olinawo osobola okutandikira. Abalala ku mmwe emirimu ne muluuzinga emirimu gyammwe oba sekyo nga mukama wo abadde akozesa omulimu gumuweddeko takyalina ssente za kukusasula era nawe n'akukwata n'akuzza. Naye bw'oba olinawo akasenteko akatono osobola okukoma weewaka n'otandika okupulaaninga kikyozaako. Osobola okukola paper work buto n'ogenda mu nsi endala n'otandika okukola. Ebyo byonna byonna we biba bigaanye osobola okutandika ka bizinesi akatono oba ofumbye chai ng'oyo ku kkubo oba osise sumbuusa oba osise chipusi nakyo tekirina buzibu as long as olina w'okola era ewakuwa akasente akatono. Mu ekyo mu nsonga eyo mmwe mwenna mwenna abalina bbaani nammwe abaagala okumanya oba mulina bbaani, jangu obeere nga otutuukirira otwebuuzeeko tujja kuba nga tukuyamba. Era jangu otubuuze ki ky'olina okukola era nakyo tujja kuba nga tukuyamba. Naye ng'ekisinga mu byonna igwe kwe kumanya ensonga entuufu eyakutwala okukola era omanye kino ekyakuggyayo. Era ng'ekisingira ddala igwe kwe kumanya baakubaaninga oba tebannakubaaninga. Tweyambise ebyo byonna tujja kuba nga tubikuddamu ate era tusobole okuba nga tukuyamba. Yenze Sheila Aditah, kansuubire nti no vidiyo eno ekutuuseeko bulungi ate era nga nsuubira nti ye vidiyo ekyasinze gy'oyinza okwetaaga gye bujjeyo mu maaso oba okutandika kati w'olabidde vidiyo eno. Embagala y'omukama abankomere.